television Uganda neme kufuja femira jona kufula vila sabamu ya Patrick Nzendi ni Musomesa Isaac Tomusange gira vulijo a program ya feyoro kusatu orona kubwale ufijikoze wale uru wakuna uwe nisonga zemu manyo buru nje nyo tubade muntambula za president ukubanga bada talage kubanga tifunye bunde uwe ilanga program ya fukiniku wa saganya e ya uli wakusatu na inga sawa zinose njini tumazo kubanga kukoma o ni Musomesa Isaac Tomusange ukubamitiana nyo jiranga jitumurumbie jituli soka tubualiko chokolo chimanyi ya katuka aliku Facebook live chokolo chimanyi aliku YouTube Shalom Television Uganda Redison TV nimi kutuja femira la jona mudachi keno yenjini ngenda kusoka ansave ona libaso kave ya njulile tugena kwe sedachi kantono nyo nisonga izo nyingi na yobu defina kutono embira yobu defina mjidaba tugena kogera kubintu vingi nyo kante wa hidi kuwa ya kutuwa nisonga indala nyingi nyo so unale mkisawa uya jilila abantu bano abagobe nisigo mjidachi kemo bili kuberenga kwe yongera yomu nisonga zeno kwa kongera. Okay. Neza nyo muganda wange njagala okwebaza mikwano gyange mwenna bwe tulina mu struggle eno okulanga tunula eggwanga lyaffe baganda bange mwenna abawaayo time ne mulaba emikutu gyaffe egy'enjawulo ne mulaba ekigenda mu maaso njagala okwebaza olwa data gumugula si kyangu kubanga data oyo wa bbeeyi nini msuro fees weka center ako mseera bino mseera bini watu kumide mwavo vitirifu nimu ni wefiriza nugamba kampulize ku programu zigenda maso ku programu za fezi no ezenja ulo kumikutu ya fezi nejo nejenja ulo nima nga mwuliriza mbeba zoro echo dala baganda banga wani mdiaspora baganda bange abali bendi na mamu Uganda wano pepita abali front line mekulumba echane gulo ila mungeri yemu nejenja ulo kwebaza baganda bange abe mitiana bye mpangala nabo mitiana iyo wa muno nokusingira ddala baganda bange abo mukarangalo awo wemba ne kidyo chawe mugoye wa mune ne chikandwa era mugeri yemu ne bulera agamagombola sibi gakola constituency ya pye mitiana north mbebaza kubanga ntwe mitiana ntandi sokulaba ntinu kumujiwagira na manyi nyo era ne jjo njagalo kwebaza nabade nabo mu lukikolo abachala abe kalangalo abanu nafunye sanyu na nyumidwa nyo na labi dala struggle nga delegena maso kwa bantu bali sukido bungi ba memba baba deyo banji ebirozo mwampadde byo na byagadde ya tugenda biko asaganya manye sawa yonna eni ale mtu jiya mu kitundu kya pe sawa yonna eni ale mu eba mu Uganda muri lebigenda maso bakankana ino nene naye ka sey ajude amanya gange ze Isaac Tomusange Musomesa asinga ndibwe mugoye karangalo ntina district tweyanziza ndo zamanyo gaulide bulungi ne songo jitegedde bulungi omusajja yewera okubanga agoba enare mu kitundu kino ekyamtiana south era mitiana north so ndo za tuna tukira myaka mbanga mwaka gumu miezi mapaka pesawa yo natuline subi mu 7 yagenda ne ncha asoro genda watu ali kumusubira gende gro natagenda ne kati nencha sawe na agenda una kulita wo tusubira akola chi Musomesa Isaac Tomusange gwali ku Redison TV Shalom Television Uganda team cha Bulanyi TV ne mikufi ya fejo na echo kolo chimanyi tapinga she yao na aliwo omuyite attention azilerenga zitambula boys to sibambule patu kinzeni wone Isaac Tomusange ngera buli jom program ya feno ya buli lwa kusatu kuna lebo kanfe wide tour omkulembeze gwanga atambudde okuba yatandikira mu district ye Mbarara nagende 44 lokal sese nebikuli birabe na jaba dai ta first phase ya wedde mbade njagalo chitwale nti worldwide tour kwaga mjite worldwide tour ya ati kaka era ngatana na kutandika kukola wano kutambula tour ya Uganda ya sukara mu US ina kola tour era mwala byaliyo mwala babwe twalaga obuvumu ne president wa Fabio White House tuji bademu wona twatombula era bwe twavere tujja iya tuzanyisa no kujye kuchozo kitachamuza twabalaga obuki amanya agali mu Uganda era kyekyo okubera tuwe twakola mu America ye yasobozesa ne kyagulanyi ne president wa kyagulanyi okusola tuwa Uganda yonna kubanga na basajja fitume kibasobola na manyi g'abantu sina muntu samanyi g'abantu agazimbibwa gegasobozesa president wa kutambula mu western part of it nagenda mu eastern na kati yabadde mu north yamalidde yina nga nina ye era nga tuwa mufenna nga bakusoja nga abalwanyi abaagala okununula ekitundu kyaffe okununula eggwanga lyaffe naye njagala okwebaza bannaye mbadde ntambula nabo nimwe bali okubeera abantu abavumu abagumu muli bannaffe abaali bifiiriddemu ngaobawulidde ehoyima eyo
accident yaguddewo abaana ne bafa mulimu abafunemu injuries za minor injuries nazo abaddemu n'ekisinga mu byonna kitwali twagala twakikoze eki twakituukiriza era mukama yebale nti twasobola okutuuka ku buwanguzo ekisooka kwe kwambula dictator mwamwambudde ye dictator twamuwangula dda kubanga buli muntu obedda yeebuuza lwaki polisi etulese tutambule lwaki polisi erese president atambule ekintu ekitwaki kiseera kubeerawo naye ndoosanga bwekyonyonyodde puresha keekalira akavudde emmaanyi g'abantu Mbade njagala mbabuli ya nabana Uganda bali nabatuliriza na imi kwa anoja fe President wa fokusulu kutambula Uganda yonna Tekwade kwa gala kwa Museveni na abantube No Kubade kwe wayo Kubade pressure Kubade kore la wamu Esulo muko unasulu kani kwa kututia Amanyiga kwa gaulida So roba ulida amanyiga abantu Katacha aturu kunya abantu Chimune tijia mbele na chizi watu gano kutambula Na ulideme wanjibasajia we Wali mugamba temuda mu kutambula Ne phase tumazo kumaliza phase Bade nga baba gobeja feche tukoze echi Chesu settings and phase 1 ya wede Katugenzo ku phase 2 Yela phase 2 present wa fe wagenda mu Canada ya gendo jiro nchingira Buajimalo jiro nchingira mu Canada Adewa ne Uganda Atene wadugero jita ambuza maso So baganda wanga wali mu Canada Mbeba za iramba saba President wa finger atuse mumukume burunji Mumuobu wakizi wanogu yetagisa Mulage nga uchitualaga mu America Nijibali tulagawa ni wafe Uganda Junamu vikole Sobolo kulaba nti nimuwa kumiwa ni Uganda Atuwa mutanise kwetu ongereza Elifuwa libi ya ne competition Bo yali emayuge Ama tule baba banji nyobo ya gendo kusi Yane bagate muina tu singa Fetu ino kusinga katisaa zino wabe Canada Bame kingeshi wanti basi ingechi ali mu America Basi ingechi wate Uganda Elando na chibali nukola Kwa wame Canada muina kusinga de chibali Uganda Iba ambi basi na njitama wabe Canada Batono Tawa kompia ni akufa abali ba frontliner Abali mchi Abali mu America Abali Uganda Mi Uganda fetuli banji nyo kusinga bali mu Canada. So mbasule ninge ni namba ya mjimu ni mwentono. Tete tumuwagile na amanyi. Kwa habili muwagile na fetuda muamanyi bali eno. So, kata nike phase 2. Na fetu jiongele yu maso. Phase 2. Ya na fetu president jivore se Uganda. Fetu umuzi za mundu. Tuja usela tuchaji kuba. Ila nga tuchaji tamuza bule mbu sobo zuwe. Faba femiki na north. Tuchaji tamuza. Aba, abeka sanda. Aba Uganda na bule mbu jari mkafoke. Nangi wanwendi wange mgoye na fedana tambuzo mwenye ugenda maso. President ya furumiza da order wa wade press conference. Waluwe chivozi vozi chali chitandi soku iti ngana wano. Abasaji ya polisi, aba propagandisti vaye na remu. Mabaine chivozi vozi chivagaro kuhisa. Oche kwa president sasa niza nyo tribalizimu. Vede vigambe vi mfuro kwa sektari ya nina ye. Achinyo nyo dena agamba vya yo gira so volo kubida. Muku vanga tili yawe mula tenga siri vi. Aba practicing tribalizimu na ya mwogera ko. Na abasa ba. Boboli ku social media oboli wa oyongero okongezaayo olage ani a practicing tribalism no na amogera ko kubombi ani mubi so kalibona lebondo sabwe muri mugwe muri no tandikira ko kulage ensi nti tribalism asibuka wa mu mu seven nyenye team ye ate kati mu mchiroze za ko mchimani burundi nenda kana mabulire abamuri akuba mwera bile byafayo pabakula mu biseda byentalo Museveni yali ngalwa ne ruwero yakozesa ngikiga mutukuba bacholi. Era abantu bawandi bawana abaganda ne bawagira nga kuba majagali gasinga mbantu ba Northern nga bulema olwanyisa bacholi enkola ye. Bwe yagenze waneno bwe bazze eggulu ate basega abaganda balwanyisa bacholi nga liwula liggulu. So nulaba ani abitandika. Bogenda mu parties mu departments za government bambi tongole ya government ebisinga obungi. Yasinga ne abantu nga si ba tribe actually tribe babula ba family mu. Nga bebali mu kintu ekyo abali connected mu kasaayi ako bebajjudde mu liwamu badipisa bakulembera police stations mu ggwanga nga abasoba mu nsanvu nga bonna bava mu famire mu famire mu era ojja kusinga ne mu revenue nga bebiriyo buli kitongole kisinga obungi ne mu kalulu akawedde so leka tejo twagala nnyo okupromotinga nkola ya Museveni kubanga nze ndine endoota gye ŋŋamba nti ebya tribalism obugya ngu limu yakuze kulimbalimba tebikyaliwo kubanga njagala buli omu nawe yampuliriza n'oyo andaba okubeeko mu torch Obale emikwano jyo abantu 10 emikwano bolina babo nabo nabagwanga lyo waliwo omuntu omwe yangambye yakoze statement nti olutalo luno teruli ku tribal gap luli ku generational gap kiwana abasajja emyaka gyabwe gigenze ate waliwo generation yagala okubanga yetegeerera kati Museveni ne bantu baagala kubanga bakikyusa bakize mu tribes ekintu ekyo kiyinza kyogerako ki ekya tribe nakyo yali amalire ekya tribe kiri wano mu Uganda Uganda yafe bana Uganda fena regardless district yovamu era buli omu alina okusekuba musango nzo kuzaliwe Buganda olina azaliwa mwacho olina azaliwa mu Bugisu no kubanga just basanga mwonga badela ye kaibiye ye district yo so kati bali mechi kozanga wiponi ekyo kunafu yabantu okuba kula kubanga M7 enkola ye eri mu divide and rule ekwe ya divide and rule
tekyakola wano mu Uganda. Tulina kirwanyisa bulwanyisa, tubeerewamu nga ttiimu, tutambulire wamu. Bwe tuda ku kino ky'ongambyeko ekya generation, cross generation oba generation ez'enjawulo, ekyo kikyamu nakyo. Kubanga abantu abawagira enkyukakyuka bali mu generation ez'enjawulo. Tebaliko myaka. Enjawulo yo kesi eriwo nti omukadde ye speed yatambulira kuyenkana gwa myaka 18. Wa 18 na speed yatambulirako nene okusinga abali mu 5 okusinga fa abali mwana. So enjawulo ki ya njawulo ninga bonna bonna buli muna Uganda jali aya yanira enkyukakyuka. So nze kyenjagala ku government ati bana abaana batuuve myaka 10 okuka wansi 13 ate bo bakambwe nnyo n'okusinga bali mu 7 mu 8 kubanze gye mpitire mbu yalo byange singa n'abaana bavubuka bwana muto wakaja buli abuli omuka ogenda Bobi Wine, Bobi Wine our power, people power. So kyo kitegeeza the generation esinga ekoze eki ekyuse ate bo ogenda mbaana abakulu ba myaka 7 ba 7 nabo gye bali bakoze eki bakyuse baagala nkyukakyuka. Wera mukyalimu abakyatya babayingira mu spiriti eri emabega eya Museveni ey'okulimbalimba mu tribal basis ey'okulimbalimba nti yasobola okukola security yekka. So kati abakyalimu okutya atyo okyo naye nabo ogenda okulaba nabo nga bakola ki nga baagala enkyukakyuka baana batazizza okukiteeza nibakira bano. Senga Museveni tavaako ku ddembe oba Museveni nawalizibwa okuvaako tetulina ddembe ligenda kubeera mu ggwanga muno kubanga tagiteeseteese emyaka 37 g'abaddemu mu bukulembeze tulaba kintu kyateeseteese kisaba tulaba structure zataddewo ezisobola okutambuza eggwanga lyaffe nga ligenda mu maaso nti ntaddewo obukulembeze obutambuza ensi yaffe bayagadde okuleeta obukulembeze obw'enkyukakyuka muwuli tazikweta mwana we ekitalina gye tugenda tulwala mu maaso bino ebintu si bya famire bino ebintu bya ggwanga lyonna. So kati nze ndowooza nti tumuleme okulowooleza nti generation waliwo generation ziwagira Museveni wali zaagira Museveni generation yonna ziwagira enkyukakyuka zirindira pulezidenti Kyagulanyi ajja tule mu bukulembeze eggwanga lyonna lyamukyalira era mu birabye gye tubadde tutambulira ng'abantu abawagira abawagira betwadde ne nusu neemu abeewaddeyo okujja okutaba ne pulezi tekwadde kumutana mukadde era ojja kulaba neyayambi n'omuzeeyi omu ayayogera n'agamba naye tetwaleeta Museveni ebiweero n'amugamba nti yaleeta abamuleeta baffe tumuggyeewo nga bambaza Kyagulanyi waffe ki olubugo. So kitegeeza bamusumikire bajjajja baffe abakkiriza mu ngeri eyo naye Kyakoze eki bamusumikidde era bakoze eki bamuwadde obuwanguzi effumu ery'obuwanguzi okulaba ng'anula eggwanga lyaffe lino nga be baliwa Museveni. So kati saawa zino bagamba Museveni aveeyo omwana waffe akole ki akwatemu tulabye pulezidenti gy'abadde atambulira yonna mweno first phase ewedde polisi ebadde tebakwata olowooza kandi bakatego oba polisi mugisinziza maanyi? Polisi sigisinza maanyi. Polisi eno eya Uganda oba amagye ga Uganda oba ebitongole bya sivita bya Uganda tebikolera ggwanga lino bikolera muntu omu. Kyabagamba kyebakola ki kyebagenda nakyo era nkugambye ti Museveni essaawa zino ali mu kutya era okutya gwe mukulabire mu ngeri gy'atambulamu ennaku zino yeetambule neyeesabise mu buntu wamba buyise bwaki bumba bwa mberenge alina okutya abantu bamutiisa. So kati yakizudde ni senga agiza okugaana pulezidenti Kyagulanyi okutambula ebinaddiina naye tebijja kuba biki birungi okitegere muganda wange. So kati ali mu kutya nyini ngombi yeye yagambye kwa sirikale be mubeere professional tebutawanya bantu bano bakola emirimu gyange basooka ne bakigeyalya nga balowooza tebijja kuba baamaanyi naye bakirabako embalala baakulaga kyeyongera okuli nyambaale kabaale. So kati olaba kye twamaliridde nga kiyitirivu nnyo era nga kyamaanyi nnyo kati bali mu kutya bagamba ebyo naye nababikoze ne tulaba ne bomu zibensetingidde bo bennyininyini batugamba zizimanyi za balukaida oba bakiba bayise babandi bamanyi babayita abantu baabo nga babyekoledde bo bennyini ng'abantu okutiisatiisa abantu. So naffe tubalaba era abantu bannayuganda ffe tulaba tekitegeeza nti Kyagulanyi batatuuse wange mugoye sijjagaana muwagira niwa n'abatuusi bwe muli akoti adda gy'abadde oyima nkinteera okutegeeza nti musajja mulamu era nze obuwagizi bwange nkyakola ki nkyabumuwa era nze obwetaavu bwakutuuse eggwanga nkyabulina. Honorable President yonna gy'azaatambulira tulabyeyo first phase ewedde second phase olowooza tuveko tooki mumaaso awo mu second phase nti yanatumusuulire ya manika ti fengaba na miti yana tuinza kusalirawo kitebe bakama baffe batuwa programu ng'omuntu boga nti nzira mu makaago mukazi otakubulira nti jangu saawa 3 saawa 2 watali okuwa time gyolina okuddira amanya makaba gakuwambyeko. Miti yana pati ya Uganda miti yana district ya Kyagulanyi yagifuga kubanga miti yana twagiwangula nubi yagiwangula konsuwezi yonna wakuja wasigaka konsuwezi ki
kamukitwa na gana kuhula katuka utuka chusa kuhugendo kuchusa kuhugendo kuchusa chino so chima chitegeza waya gari la wena wajira ya tupanda tu gambira ndi president wa bagendo picha ajira kwenu wafe mkiyana nalama mutegeza inga ya makoti katuka tuga ambika katuga ambala na tuke nukumuli ndi lila mustanyo asafu yu mkule mbezo yu kwa atunza kuwa nunga chogende masanja wa mwegeze za mwote mula chogende ko abantu bangi wazi wa chogela ko ni mkame la tuse fichira ba wa masanja wa mwondi wa tuse kula ba wa deba ba vera mu wa mtu kono mumaze ko mchana ko ila mwade te mwini mkucha entambula sinu zibuwe rige na la fast food ya njala mkumuli li ngapa wali front line ya baba ntawe wadeo kuspiri li guanga lino haba mtu wa waida kintu koko chichichi chipia jetuli kasekebe kukua nibali kwa zeshi nilu nituwa ilabu wabantu mseve ni wana wabantu vebe bateka mutimu za finger tuta ambula chize mbaka kasa vama labi seda kubange li jiri acha kwa wajita foot soldier mbabantu babuli jo abatalina wade kasare abatalina wade kantuko na wade chisu wadaka epini ne abantu au mtima kwa maririvu okununule guanga ya pia yatu ya dinula katuko isamanyi ga abantu so katisa chuite kwetu tula avanti sito organs ziplantinga mu timu zaffe abantu abalina ebisi ate nga bekwese muffe nga twalina omuya bayise yuno yo kibi nnyo era nkivumirira nnamba desa bwekikwatako balekeraawo tutekangamu abasirikale balekeraawo tutekangamu abantu abalina ebisi ayinza okuba na bubi bubi nga sina musirikale iyi nga line muntu nga muntu muyaye yaye yali awo tategerekeka najja twegatako akole ebikolobero ayino n'erinnya lyaffe so nze mbadde ndowooza abantu abakola ekintu ekyo bakistopinge bachikomye mu bwangu wabalu musenga bagenda okuleta timu ya kyakulanya ekulembera omwami rubonga yajja kulembera bagitegeze ko ndi bale tugenda bawe sekita baba kuuma bajja kubera muleya so that is general secretary wafe a communicating ile timu zonna buli muntu namanya so si kujja just batula mu mtu itabekanga kubanga nabi gwe mu plantinze yo bamutadde ku risk nene ali muntu omu kubantu nga mutwalo kubantu nga lukumi kayinza nobo buli ne mundu zenkan tusobola abantu bangi jowe bati so ze ndowooza baba muteeka baba batemu nnyo ddala abaagala okusaddaaka abaana b'abantu enanga yafuddeyo n'atugamba mubakwate mubabonereze ate tunababonereze mob justice waffe mu nokuta eriiyo enanga bya ansaitinga bya kigu kya ddalu bya kuttamu abaaba dagala twonoonabonone linnya lyaffe naye zemba sabaganda bange tutambula nabo mu struggle ya feno petubere n'empisa empisa zijja kuwangula mwami Museveni ne ttiimu ye babo bannaffe empisa zababula nefe abali etubere n'empisa bwe tulaba omuntu bwati tumu identifyinge tumulabise tusiga tugenda mu maaso nga betubadde kikolebwa era tujja genda mu maaso nakyo era nze ku lwange ng'omuntu nindiridde phase 2 nesanye pitirivu nnyo era ngamba lutuuka ddi so mu ngeri njagenze ne president wange jagenze mu tuwa mu Canada sebo tambula bulungi tambula mirembe era tukulindiridde ngaolonkize phase 2 yolo kulonkingira mu Canada wano Uganda tuongere mbwongezi muliro ng'okomyewo kati mukana akabanga watagenda kubeererawo yes sir tusubire activity yona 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 na ddala oba ku ground yewuwo oba ensonga na yona eyenkyuka kyokuza yeah. Ngera wali saalabidde na Uganda basubire ki activities zingaki zitwasubira mu budde buno fenga fe abantu bali seno banga president agenda ngo mutagenda nga office esigalawo ne management yakola ki esigalawo era baganda basi bali batuvuga basigale nga batambuza ekintu kibagamba kitukola ki tugenda nakyo eba nagamba tuwaliwo press conference tujja kujja bagamba tuwaliwo olukungana wano tufete tujja kujja nange wange mitienda nosi tisigadde nkyatambuza kunga maaso era abantu bange tulina programu yaffe bazimanyi bulungi sijja zogera wano bazimanyi tugenda okukola nga mukaaga zetulina nga mwenda omwezi ogujja nga asatu tulinawo programu za FAO ez'essomero tugenda kubeera awo ekiryo kyawo nga tumiitinga ngeri gye okuzimba essomero lyaffe nga ba OBs ne ba OGs nga 13 ogwokusatu nga 13 ogwekkumi tugenda kubeerayo n'okuzimba essomero n'okusonda ssente so ebyokukola ffe tubyalina bingi nnyo ebipromotinga national unity platform mu ggwanga lyaffe muno byona kyagulenje kasiyago tutambulirako ola naffe tuba tutambuza buli omu mu area ye batuyitabisi mujje munegatteko tutambuze ekintu naye ffe struggle yaffe ekyakola ki ekyagenda mu maaso
abantu b'emitiyano bakungu beetegefu tusobola kufaano nga tweyogedde ku nsonga ya kkuuma era ebiseera ebisinga ensonga gye tumaliriza nayo so kati nga tumaliriza ensonga ya kkuuma eno soko oddemu ogirambululeko nga bwe tuyimiridde emitiyana wano njawulo ki gy'otuuseeko ddaala ki kwe tutuuse ensonga ya kkuuma saidi wano nga bwe tulinda fezi tu kubanga tumanya mukulembeze kubanga ayinza okugamba nti ajja kujja wano mulaba lira bwe tusinga abantu wano mitiyana n'abantu nga tubaba kunze bulungi abasoko era mu ngeri y'ekkuuma baganda bange tumanyi twagamba twagala nnyo enkyukakyuka tutambule nayo enkulaakulana tutambule nayo ng'abantu b'emitiyana n'okusena emitiyana ddala not kakati struggle zaffe oba pulogulaamu zaffe zikyagenda mu maaso enkya ku lwomukaaga tulina olukiiko lwaffe lwe n'olw'abalimi twasazeewo tufune omusomo nga gutegekeddwa kkuuma mitiyana north omusomo ogwo ogenda kuyigiriza abantu kulunda nsenene mukyo nti ensenene tulunda nnunda ennaku zino so si bino byakuzinoonyeeri kati tuzeerundira era baagala okuyiga okulunda ensenene mujje mitiyana kugenda kubeerawo ekikandwa nga tukola demonstration n'okutraining abantu engeri abantu gye balundamu ensenene tubeega tufunamu kasente kubanga ziri ku demand nnyo bwe tunaavaawo tulina olukuŋŋaana lwaffe ebulera nga mwenda tulinawo tournament bagiyise Musomesa tournament tulinawo n'activities nyingi ezigenda okugenda mu tournament eyo tulinamu ethe camp n'ebirala bigenda okubeerawo nga mwenda okitoba bane mwenamba kunga mujje mutwegatteko emitiyana nga mwenda okitoba okisaawe tulinawo tournament etandikwawo n'ethe camp tujanjaba abantu ebyo nalina byoganizingiddwa kunga so ffe tutambula mu bitundu byaffe nga bwe tuli twali kudda mabega tulina kusikiriza mundu oje nga Museveni akoze eki agenze Musomesa bwatyo bwalabise Musomesa Isaac Tomusange kati nga tumaliriza abantu b'emitiyana ndowooza muwulidde babakunze mujje ennaku z'omwezi ozibagandaa babeereyo ate ensonga zibeere nga zeeyongera okuba nga zigenda mu maaso Wilson TV kwobadde Shalom Television Uganda abatulaba live n'abali ku Facebook live zaffe zonna Wilson TV bwetyo tubadde tutambula ebbanga lyonna Musomesa Isaac Tomusange pulogulaamu eno ebaya lwakusatu naye nga mumanyi pulogulaamu ebadde tayiti nnyo omukulembeze w'eggwanga abadde atambula ebyo byonna nkakasa mbimanyi tetujja nyonyola ate nga ne Musomesa y'omu ku bantu ababadde ku ttiimu tubadde tusobola kuba nga tumutataaganya oba tubadde tusobola kuba nga tumufuna so mu ddakiika emu bbiri nga tumaliriza ona lwe bwenjagala abantu bo obasibirireyo entanda ya bigambo biibyo tube nga tubeerekereza ate tulabagana olunaku olwokusatu olwa wiiki ejja oka baganda bange bannamitiyana n'okusengera ddala baganda bange mpagana nabo mu mitiyana north njagala mbajjukize nti essaawa zino guno omwezi gwe tulimu guli mwezi gwa makungula ate bwetubeera mu makungula tuli mwezi gwa kusiga bane mbasaba musige kasooli waffe tumulima nnyo emmwanyi tuzirima ebitoke tubirima mbizime ate yengeri y'emu abaana baffe baddayo wiiki ejja amasomero agasinga ddayo ku lwa mukaaga abala baddayo ku mande kiba kitegeeza wiikendi eyo eno yonna tuli bize okuzayo abaana ku masomero so kati ssente zaffe zetukunguddemu emmere yaffe bannaye nga bwe mbagamba bulijjo tusooke tusasulire abaana baffe school fees kubanga eno taamu gye tugendamu yakutwala abaana ye promotion week taamu etaamu ereetera omwana okuva mu kiraasi emu nadda mu kiraasi endala so kati omwana bwamusasudde school fees nga ali ku pulize alaawo abamasomero bagenda kumugoba ate banamuga omwana abayiri nga atataganyizibwa ekitali kirungi so mugere mbadde mbasaba baganda bange bazadde bannange abaana basasule school fees badde basome bulungi kubanga tusose tukungudde kasooli this was the fact that tumukungula ne tumukungirira mu bubbi bagenda njagala mbabule n'ekirala nti ffe waffe tuli bantu balimu ye tulima kasooli waffe ffe tumutunda 12,500 naye tubagenda otuguza ensigo essaawa zeotwogerera eri ku mitwalo ebiri so nolabira ddala nga omuntu ate ogenda kutunda kiro 10 ezakasooli ofunemu kiro emu ey'ensigo nolaba nga bali mu kutunyigiriza naye eyo enkola ya Museveni ey'okutukumira mu bwavu yasigale nga tumusabiriza naye nga ffe tuli balimi abalimu tubonyeebonye nnyo naye kati mbe bagamba nti essaawa yokka batugiveeko tuwere buweerezi baana baffe nga twefiiriza tulenge tulina tulabe nga abaana ffe basoma batuyambe ebiseera ebiddako mu maaso otherwise temusomera gavumenti eno kusasulira mwana school fees abali masomero ga gavumenti musasule abaana balimu kufa njala kubanga omwana atalidde tasoma so mungeri mbasaba nti wiiki eno yabakuza abaana mu masomero tugyenyigiremu abaana ffe badde basome basobole okuyamba eggwanga lyaffe mu maaso tweyanziza mwena ababadde batugoberera ku Facebook live abadde batugoberera ku Shalom Television Uganda live abadde batugoberera ku Radio TV ne timu Kyakoze TV n'emikutu gyaffe gyonna kwe tubadde abadde batulaba live Radio TV emikutu gyonna bwetyo bwe tulabise olunaku olwaleero tugenda kubanga tuddamu okusisinkana ate n'omuntu y'omu
kunaku olwokusatu lwa wiiki ejja essaawa zezimu Musomesa Isaac Tomusange ajja kuva wano era ng'ate ensonga yongera okuddamu okuzitemaatema ezinaaba zitambudde wakati piriyo lyena okuva kati mpaka olwokusatu olujja ngeera buli gyo tubadde nga tukikola bwetyo bwetulabise sebabule Patrick nze mbaddewo ne baganda bange Dr. Enzai mu kukamera ne kyambadde ngeera bulijjo bwetyo bwetubeera nga tutambuza ensonga zino bwetyo bwetulabise olunaku olwaleero mwebale nnyo mwebalire ddala.